Fadi TV yuji nalongo Farida nakazibwe abana bamuwadde title y'obwa nalongo wali ku Facebook ngina kuwanku wajitozi masawo so ngate no mwami wa Kabaka ow'amaanyi munnaye afudde Kitalo nnyo ekimwami wa Kabaka oyo afudde. Fadi TV yuji subscribe like nga video eno ate osharinga video eno ntandise ne Farida nakazibwe abana bamuwadde title y'obwa nalongo olw'ensonga yakubisiza ekifaananyi ng'atudde n'obwana okuli akaana ka Bruno ke n'akaana akalala sekategedde bulungi kana akaana bonna buto bano basinga bategeeza nti Farida nakazibwe Bambi osaana ekitiibwa ky'obwa nalongo kuba bannaye ayagala abaana. Farida nakazibwe ayagala abaana abasinga bategeeza nti Farida nakazibwe baali tebamusuubira kubanga ajja kuwangala n'akaana ka Bruno ke ng'abeera nako nga babeera bonna ne Bambi asobola okukikola era abasinga beewuunya nnyo omutima gwa Farida nakazibwe Bambi n'obwagazi bw'alina eri abato. Abasinga Bambi bakisanyukidde nnyo ekya Farida nakazibwe era bano bagambye Farida nakazibwe Katonda yandibadde Bambi amuwa abalongo kuba abalongo abasaana olw'enneeyisa gye yeeyisa eri abato. Abaana ku social media kibasanyusiza nnyo abasinga bagambye bane Farida nakazibwe Katonda akuyamba akuwe Bambi abalongo osaana abaana abalongo kubanga omutima gw'oyina ng'omuzadde mutima gw'amaanyi nnyo. Abasinga bagamba Bambi Farida nakazibwe basinga mwewuunya engeri gy'ayisaamu Briera wa Bruno ke abasinga bagamba Bambi Farida nakazibwe omutima ogwo gwayolesa mutima mulungi nnyo mutima gw'amaanyi nnyo mutima mulungi era yeetaaga okusasulibwa okuva eri Katonda olw'enneeyisa gye yeeyisaamu eri omwana tu Briera. Jjukira maama wa Briera yali mukyala wa Bruno ke ono yafa yazikibwa omwaka oguwedde Bambi yafa era essaawa zino Farida nakazibwe yeewaayo kubanga maama owa Briera kuba maama wa Briera Bambi yagenda okufa nga kakyali kato kakazi kato ka Briera era Farida nakazibwe kuva ne ku olwo yalina akaana kano yakalabirira ate nga Bruno ke Bambi ye wakwasaganya ebibye erudda naye nga abaana kibasanyusiza nnyo Farida nakazibwe okwakubisa ekifaananyi n'abato. Mu kkomera ly'Ekitalya abasibe basusseeko gavumenti obungi abasibe mu kkomera ly'Ekitalya basusse obungi abo bonna boolengera basibe bali mu kkomera ly'Ekitalya. Ekkomera ly'Ekitalya lirimu kukomera kati abasinga basinga okutya abazzi b'emisango era ebiseera ebisinga kati n'obubenyi bw'amateeka bwesalako olw'ensonga nti mu kkomera ly'Ekitalya batulugunya ne sekutulugunya yenna bwe baba bakututteyo ogenda okudda nga baaba tokyafaananika omuntu yali anyirira omuntu yali abika obulungi ng'ofaanagana ng'olinga omusokolemu ebyenda. Kkomera ly'amaanyi nnyo kkomera kambwe gavumenti abasibe bagisusseeko obungi abasibe basusse obungi abasibe bangi nnyo mu kkomera ly'Ekitalya. Jjukira kati ssaawa zino ekkomera lye Luzira lyajjula abasibe bangi nnyo tebakyatwala nnyo basibe kati basinga batwala nnyo mu kkomera ly'Ekitalya. Nalufeenya ye baamuggala kati Nalufeenya olw'ensonga Nalufeenya ate ye baba ate yali mukambwe nnyo ng'okutulugunya okuli eyo baba kuli ku international level kati essaawa zino abasinga bazzi b'emisango batwala mu kkomera ly'Ekitalya kati n'ekkomera ly'Ekitalya naye abasibe basusse obungi. Gavumenti yategeeza nti egenda kuvaayo ebeeko abasibe beeta abali ab'obusango obutonotono ndaba n'abakwatibwa mu biseera by'okulonda abakwatibwa mu bintu ebitategerekeka bagenda kuba babata kuba kati amakomera gagenda gajjula. Ekkomera ly'Ekitalya tebakyalinayo bassabasibe basusse obungi mu kkomera ly'Ekitalya era gavumenti essaawa yonna ejja kuba ebaako abasibe beeta be abamu ku basibe abali mu kkomera ly'Ekitalya. Bino kye kimu ku kifaananyi ekyakubiddwa wali saidi zaali mu kkomera ly'Ekitalya ndowooza walengera abasibe buli omu yeebase ku munne basusse obungi naye nga gavumenti essaawa yonna egenda kuba ebaako kyekuula agenda kisalira amagezi wali mu kkomera ly'Ekitalya. Fadi TV gisubscribe like nga commenting ono zemba ne updates ezina value buli kadde buli ssaawa nsonga z'abasibe Ekitalya basusse obungi gavumenti bagisusseeko obungi era essaawa yonna abamu egenda kuba ebeerekereza egenda kuba ebaggyako engalo zaabwe egenda kuba ebata ebejjeko esobola okulabika nga Bambi ebayimbula bagende baddemu bali butaala olw'ensonga nti basusse obungi mu kkomera ly'Ekitalya. So nga ate n'omwami wa Kabaka amanyikiddwa nga Joseph Ndugwa ono abadde asinziira mu ggwanga lya America kitundu bakiyita Los Angeles ono asizza omukka ogw'enkomerero omu ku basajja abadde basinga okusaasaanya ennyo ekigambo ky'Obwakabaka bwa Buganda mu ggwanga lya America mu diaspora era y'omu ku badde basinga okukunga bannayuganda mu ggwanga lya America okuŋŋaanya ettoffaali kw'ossa n'okugula emijoozi ng'emisinde gya Kabaka gituuse naye Bambi yasizza omukka ogw'enkomerero era ono ssaawa yonna agenda kuba akomezebwawo azikibwe ewaabwe ku butaka badde bamuyita
Joseph Ndugwa. Joseph Ndugwa kiwambadde mumanyiri abadde musajja nga manyikiddwa nnyo naye kyamusse tekinaba kutegeerekeka. Abasinga bagamba yafudde ensigo kwegamba tebirina kutegeereka bambi ebyamusse musajja mukulu amanyikiddwa nga Joseph Ndugwa y'omu ku basajja abami ba Kabaka abadde basinga okuba n'omugaso mu ggwanga lya Amerika wali y'omu ku badde basinga okuŋŋaanya ettoffaali ng'ettoffaali oli tukandi yakuŋŋaanya nga bali kuŋŋaanya n'ebiseera amasiro we gaayokebwa yali mu ggwanga lya Amerika era y'omu ku baasonda akasente olabika nga amasiro gazzibwawo n'emisinde gya Kabaka omwaka oguwedde y'omu ku baasinga oteekamu ennyo amaanyi emijoozi okulaba nga bannayuganda bali mu ggwanga lya Amerika gibatuukako basobole okugigula oluvannyuma bawagire Obwakabaka bwa Buganda nga basinziira mu ggwanga lya Amerika naye nga bambi asizza omukka ogw'enkomerero yafudde olunaku lwaggulo oba zaali ssaawa nga 2 ez'ekiro yasizza omukka ogw'enkomerero Joseph Ndugwa omwami wa Kabaka abadde asinga okuba ow'ekitiibwa abadde asinga okuba ow'amaanyi abadde asinga okuba ow'omugaso wali mu ggwanga lya Amerika mu Los Angeles yabadde asinga okunganyibwa Uganda mu Los Angeles okulabika nga bagula emijoozi kusana Amerika yonna okutwaliza wamu okulabika nga bambi bawagira ebintu by'Obwakabaka bwa Buganda naye nga yafudde olunaku olw'eggulo. Fadi TV gisubscribe updates zezo zembadde nazo essaawa zino nja kuba mbatusako updates endala.